Let's humble ourselves in prayer. God, our Heavenly Father, Mother Mary, the Immaculate Conception, this day we come to you to commit our country as we stand here together as the concerned citizens of Uganda to find a peaceful, inclusive resolution to our issues in terms of governance. Lord, we commit our president, we commit all his advisors, we commit our allies, and we even commit those who are jealous more, Lord. May you touch their hearts, give us the wisdom to have an honest, progressive discussion. We commit all the candidates here present and those that are outside this environment. Lord, we know we are sinners, but we also know you have unfathomable divine mercy. Grant us our heart's wishes. For this we pray in the mighty name of Jesus Christ, the Lord. Amen. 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 Thank you. Please take your seats. Once again, it's good to see you all this morning. Today is special, very special, because as a party, that's the National Unity Platform, NUP, we are continuing to grow. We pretty much set off with new leadership, and we have begun on a very good note. So yesterday we unveiled a couple of leaders. Today we want to do the same. Today we are unveiling two categories of people. One, we are going to unveil a couple of other leaders, councillors from various places. They are coming from various political parties. And they are saying they are happy to join us. We've been hearing a lot of talk from some political parties saying now NUP is stealing its people. And I said, but you see, these are not goats that they are tied on trees somewhere. And so we come and steal. These are adults with a sound mind. They make up their own minds and determine where they want to go. And when they come knocking at our doors, we welcome them. The doors of NUP are very wide open, and that's why people continuously come. So we are going to unveil those leaders from various places, and we have some mayors, I understand, as well. But also, we are going to unveil artists, a group of artists that are joining the National Unity Platform. They are saying, one, they are Ugandans. That's very important. Before they are artists, before they are involved in the work that they do elsewhere, they are Ugandans, and so they are concerned about the goings on in Uganda. And politics has begun to affect them. Of late, you've been hearing the regulations that are hitting hard at them. And so they are rising to the occasion and saying, no, we must stand up and be counted and fight against these things. And so they feel this platform gets to enable them to do that. So we are going to be doing both of that today. I'm going to invite my comrades that are going to be reading to us, those people. And as we read the names, we request you to come. And you will stand somewhere here where you have a photo opportunity with our team leader as soon as we are done with that. So I'll begin with Comrade Suleiman Chidandala. He's going to read to us a number of customers. Comrade Joel, Your Excellency, the Deputy Principal, fellow leaders of NUP, the press, and all comrades here. The NUP platform today once again makes another stride
in the positive direction of capturing power come 2021. As the newest part on the block, we are yet to reveal other members who have voluntarily chosen to join the platform. I will therefore proceed to read to you the names of the councillors who have decided to this very morning to be unveiled before the entire world and the general public that they are now part of NUP in and out. I'll begin with the Lord Councillors. The Lord Councillors are the councillors at the Lord Mayor's State Palace, who are in charge of the city. And all the Lord Councillors I have here have been members and leaders in the Forum for Democratic Change Party, FDC, and they have voluntarily chosen to join us here at NUP. I'll begin with Madam Nakavuko Farida, Lord Councillor. Can you please come forward? Mr. Damba, can you please come forward? Mr. Kivirige Rashid, can you please come forward? And Mr. Tavalamule Isma. Your Excellency and members here, these have been, they are sitting councillors and leaders in the city, and they have chosen to join us. And before I proceed of law of councillors, authority councillors, I would request the principal to probably I don't know whether they can come because there's no number of Excuse me? Sorry. Can you please excuse so we go that side. Mr. President, we shall begin with the chairperson of FDC councillors in the city, and that is Madam Nakavuko Farida, who is heading this delegation. I'm now a member. Mr. Damba Isma. Mr. Kibirige Rashid. Mr. Kibirige Rashid. And Mr. Tavalamule Isma. Now we shall now proceed to have a photo moment. Just here in front of the cameras. And that is the team that has decided today to join the NUP. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP everywhere. NUP everywhere. Your Excellency, we have another team, and a very big one, of councillors from various divisions of Kampala. And I'll proceed, we have 25 in number. I don't know whether I can call them at once, or we can have a team of 10 and 10. All of them at once. I'll begin, and I'll read the name, the former political party, and then the electoral area where the councillor comes from. Nakitende Sharifa, FDC, former member of FDC, and the woman councillor from Mundeva Parish. Councillor Namuli Janat, from FDC, representing Namirembe Bakud. Councillor Lusembo Musa, an independent candidate from Mundeva. Councillor Pima Henry, former FDC, representing Rubiatu. Councillor Seleko Samuel, FDC, representing Najanampum. People power! People power! Councillor Musulwa George William, former DP, representing Mutunde 2. Councillor Namakura Rose, former FDC, representing Rwanda.
Ansarare Mafuge, former FDC, representing Busega. Councillor Juma Lubega, former NRM, independent, representing Kabowa 1. People power! Councillor Rose Chigozi, former DP, representing Mutundu. Bansala Muanga Jackson, formerly independent, representing Natete. Everywhere, people power! Councillor Nalukola Martin, formerly DP, representing Neva. People power! Councillor Kaima Richard, independent, representing Natete. Councillor Luanga Edrisa, formerly FDC, representing Neva. Councillor Nkoyoyo Ashraf Rajab, former FDC, representing Lugia 1. People power! Councillor Haji Konde Ibrahim, former DP, representing Shibuye 2. People power! Councillor Nafuka Shalwa Kasule, former DP, representing Mutungo 1. People power! Councillor Kafumberuna Dikato, former DP, representing Buziga. People power! NUP? Everywhere! NUP! Councillor Kasagadan. Councillor Kasagadan, former DP, representing Luwafu. Councillor Nalule Olivia, former DP, representing Kawayo Katetu. Councillor Kapale Farouk. Former DP. Councillor Cheswa Annette, former DP representing Kansa. Our power! Councillor Sawa Maso, former DP representing Ukuni. Councillor Mgaga Steven, former representing Mark India. NUP! Everywhere! NUP! Your Excellency, this is the team of councillors who are here with us today to join the platform. And we still promise it's a continuous process. Many councillors are coming. I can also report I am seeing councillors from Kawempa and other areas, but they have been booked for another day. Today, it is their day. The ones who are here, kindly, the deputy principal come forward and unveil them. Tereza ku microphone yeye good day. Yeye microphone yeye good day. Katenda ba mukongo gogwenkwata. I'm going to go to the hospital.
Mulangira Sebaramu Moses Kayondo ngaze mubale kikache mubulenzi mubwero district eranga mbadde mu kibina kanagendera ku tikiti ya DP eransa zewo nga sirina mubiye na ankase wamune familia yange kubanga bana bange nina bana mu bulamu erabo nanze na babuga kuna balonzi eranga unabona bali yao nange wamune bakansala abasobodde okubanti no bategeta mauze kale kasara wungu kera bali basatu abaze nange kisera kiranga bade mbasaba uveyo mwenye wano mmaso
Abana ba mayi amkubwe ko mubala tumanye tumanye nyonyo People power. Everywhere. People power. All right, thank you, colleague. You are welcome once again. Kati, tugeze ku badinize. Abamu bayita badongo. Niyo budongo batukubye. Nikifuko. So like we were saying, we have artists that are joining the floor, and I'm going to invite our head of arts and entertainment, a gentleman whose birthday is today. Happy birthday to you. So, tebali natekawo mateka ku music industry oba entertainment, arts and entertainment. Bo bali nachusa bikola byabwe. Then tutandika okuyimba ku ebyo bikola ebirungi. Naye kasatu nasigala nga batunyigiriza, naffe tujja kusigala nga tureflecting exactly what happens in the society. Olwaleero, ndi so glad okubeera nti nno bannabitone bangi nnyo abatwegaseeko. VJs, ba DJs, abayimbi, ba radio personnel, abakola ku TV, kale kwe gamba, arts and entertainment is a very big sector. Nti for the first time, people power ye movement ya soko kurecognizing amanyi gabana bitone. Nze mu National Unity Platform. Nti mu National Unity Platform, elina ne sector ya arts and entertainment. Echo tetusana chikubira kaka gazi. Yes, chino chila ga intino ba arts
abantu abali mu arts and entertainment muli ba mugaso nnyo nnyo era muli ba amaanyi era nga njagala nnyo okubeebaza tusigale nga tureflecting exactly ekyo ekiri mu society kubanga Katonda yatuwa omukisa nti nno eddoboozi lyaffe liwulikika so tureprezentinga abo abantu abatusitula ne batuteekayo ewaggulu nga tulagira ddala ddala ekigenda mu maaso olwaleero bannabitone bangi era nga bwe tugambye tewaliwo yakakiddwa nti nno ajjano ne kadi ya membership ya National Unity buli omu akikoze mu kwagala kwe tewaliwo akakagwe bakasente nno jangu ofune membership card membership kadi ya National Unity Party so buli gw'olaba wano yasazeewo nga ye ng'era bamalirivu tewagenda kubeerawo kutiisatiisibwa tuli bamalirivu okubeera nga twongerayo eno revolution okulaba nga Uganda twenunula to becoming independent kubanga for so long tuli mu democracy w'ekiwani ono democracy w'ekiwani si walali so twetaaga tulwanire eddembe lyaffe mu bujjuvu tubeere free twhavinge all our freedoms ne rights zaffe wamanga wano mbadde njagala nyanirize principal waffe honorable Kyagulanyi ajje akwate bano abangi abaami n'abakyala zikaadi zaabwe za membership balange tuli bangi ddala ddala tetuli batono tuli bangi genga amaloboozi ga Uganda ye reflection ya Uganda badde nsala we nkusoma erinnya mujja wano Katongole Dennis. Omukulu Suna Steven amanyidwa nga Omukulu Lubega Kasimu JK Yangamulo. Omukulu Ejua Jona Jabsta. People power. Skin ya wokola. Skin ina wogenda kati. Omukulu Katongole Derek. People power. People power. Omukulu Chimba Mark Robert, Dictator Mark, akola ku CBS. Omukulu Kauchi Dennis, also known as Dr. Bitone. Njogero musajja agenda yaddenga eka za kola ki omukulu ono ye basingamu manyanga zungululu eddoboozi eribeera ku NTV ku lwokutaano
nga amanyikidwa nga Ivan Teyune. Skinny, when the messes of call, can see a danger in the circle. I'm a day. I'm a new one. Omkulu Selemba pray. Our power. Ono mwana omugenzi Christopher Sebaduka. Our power. Omkulu ono watabu nyomu kusune ndongo. Bamuita Aziz Mukisa ngira kumanyinga Aziz Azionde. Then you be everywhere. People power. NUP everywhere. NUP. Banange sanyu senyu kubera ko wano. Omukulu oni aimba akamanyikidwa nga Kamada. Bamuita Katumba Paulo mire erinnya lye eryaraga bamuita Raga Pimpe. People power. Embogo. Omukulu Boembo John, Miranga Manikidwanga, Chris John. People power! Our power! People power! Our power! Baba muturugunye no abantu ba wansi munange tukola na manyi na yeteziwera abantu ba wansi nepo bya bamu pesima chiri people power wero jemuri ne aruwero nyingi denati omukulu senta mujoni kono manager wa firebase senta mujoni soon I'm going to go to the house.
Achi? Atu wabatu gamba kati ya zana. Achi? Kono ye promoter, gama nyitu anga Jamal Iranga Ikanyerezi Ramadan. People power! Our power! People power! Our power! No, alimu events, but iwe events, gama nikituanga Joseph, Jemba Joseph. People power, our power, people power, our power. Batu simye, basi medata wange, ati utaru lakuno nyabu yinzi. Oyo mkulu ye mutabani wati we wakwe wade basimye. Elanga tunamukisera nandi agaje mukitawe mwami jira jitiwe wae yakava mukomera ba msimi olokuimba Onomami akola kukete bamuita masembe elimia era kutumanyinga omubi masembe masembe banai nasazebo yasa uloto ni bakani kampu sebo yasa kampu mutia Kana Yakukova Kajimu Moses Ready a Simba People power, our power, our power, people power. Ah.
Chitata. Unayo mkulu mulala. Yala nyumiru anyo okuwele mungalanda. Na yaba aliyao.
Nyamamu kuba kumula langira imuto wafe. Bamu ita bugembe, sentamu. Ama nyikidu anga idakubayi. Nenga basinga mumanyinga Eddie yawe.
Hip-hop power. Our power. NUP. Everywhere. No mudongo ngachikutemu. Triambalengule. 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 Guy Kenneth. Power. Banabadde ko ebo bazze omwami n'omukyala era nga batukubira ddala omuziki we Kakuuto mwami Geoffrey Lutaya ni mchala Irene na Matuku. Everywhere. No, mami, I do think I do for music in the studio. I was thinking about it, Mulaba, Wanga Velam studio. Mkulu Kaiwa Pade, Pademan. Pademan! Pademan! People power! Our power! People power! Our power! NUP! Everywhere! NUP! Pademan! Mukasa Alphonse. Mukasa Alphonse. Abasinga bono mulwanyirizirwa bw'eddembe nga te promoter. Bamwe abasinga manyinga bajo event. Banyo.
No mami akola kudembe eranga tumanyinga Jacob omutuze. Our power, our power, our power, NUP everywhere. Bless Rastafari. Bano bana mwala bamwita Matilda Power. Era tero imbe nyimba za revolution. Matilda Power. Nakakwata nako nimekasiwa hapo. Power power. Bano wa comedian is a duo. Dog City. Dog City. Dog City. Dog City.
Welcome aboard, Bridget. Yo, people power na chi. Mwana tukenda piko la biona. No bada duku, daddy daddy. Yeah, yeah, yeah. Yo, super. Thank you very much. Nandi Sabye, artist Vanange, Bambele Kumpi, Comrade Nubian, and Savovere, Dawan, Nangi, Mr. Jambatte, Yumirem. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. You see, Malcolm X, Marcus Garvey, 100 years ago, said that one civilization is not complete without its art, the highest level of expression of human intelligence. Tumusajyo mo mugezi emyaka 10 yise yakamba enkula akula nayo nayo na ebera eina chebulako bwebanga teina ati wayo era nanyonyola nti ati kwe kunyonyola oba okutotola okwobwongo okukyasinza okubeera waggulu mu ntegera y'omuntu. I say it one time in English that one civilization is not complete without its art, because art the highest level of expression of human intelligence. Banange ba artist banange muzikirize njogere mu Luganda banange oluzungu simanyi rungi nyo yona tuko kogera oluzungu nyoero ajja kujja lugere no nakurukuru nyo ze mubulamu bwange byafayo byobukulembeze runo lunaku lwensinga okutendereza runo lunaku lwamanyi nyo Simanyi katonda lwaki hapa demukisa kujifula birthday yange na era mwebaza kubanga yajifude birthday yanokyandisi kwano kwange. Ba artist banange mwena mwena njagala mumanyi nti mbenyumirizaamu okusinga bwe mumanyi. Mbakiririzaamu okusinga bwe mumanyi era mbaagala okusinga bwe mumanyi. Ffenga ba artist Katonda alabika yakikoze kagenderere okutuyitamu okutaasa eggwanga lino fena lituyita ewaka. Okumala ebbanga ddene bakikola kagenderere okulaba nga watu disconnectinga ku ki kye tuli na ki kye tusobola okutuukako. Njagala tujjukire emyaka gyonna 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 abaddugavu nga balwana okwetaasa kwabo ababafuula abaddu bakozesanga music. Njagala mujukire te South Africa nga bazungu babonyabonya omwana omuddugavu bakozesanga music. Abantu betusinze okumanya ku lukalu lwa Africa ne mu nsi yonna bangi bayisemu art. Njogera ku music naye bwe njogera ku music mulire art. Art muli okutontoma, muli okuzanya katemba, muli okuyimba, muli okusiga ebifaananyi, muli ebintu byonna byonna eby'obuyiya bw'obwongo. Bob Marley yatugamba emyaka mingi nnyo nga bamutukyayonka. Natugamba, emancipate yourself from mental slavery. No one but yourself can free your mind. Wetase okuba mukomera
eriyaku oboru komero lwa kusibwa kuongo kubanga tiwali echa sobola chikolera okuja kokwe bachikola kagenderere fe mujiji kwape lwakulanga bawera political education echo chali chigenderere bafu banyonyonyo kumakinga sure tutumanya byapayo byabo abatsokawo onakula lero tulinomu kubana bo musaje yali artist owakabye nnyo kubaitanga Christopher Sebaduka Amini ya mugoba wano kuba Amini yali musaja mugezi nyo ya manya amanyi ga art. Museveni mumuita mugezi nyo na ye Museveni fala. Museveni yatiaba ba professor, Museveni yatiaba doctor, Museveni yatiaba lecturer, Museveni yatiaba lawyer. Museveni yafuba nyo okutukiriza nti tetulina kye tumanyi atenga kyatuyamba kubanga twamuyita kulitalaba era tulina okukiriza nti ba artist bannaffe bangi nnyo abafudde mu ngeri etategerekeka nga mutwalidde ne Moses Radio oluvannyuma lw'obutakkaanya n'abantu abo tulina okulowooza nti waliwo ekigendererwa zeka nyini kamakogera nali wakuziikibwa emyaka ebiri egiyise mu August Maruwa Katonda yaza bibye naye nkakase ya chikola nga ine chigendererwa Katonda yampa omukisa ogulivinga bati tuyobulamu bwange era nga bwe nabasuubiza nti nja kumala buli lunaku olw'obulamu bwange nga nfuba kino ekindi mu kisimbe oba nkisige mu bannange abalala bonna tufubye okukisiga mu bannayuganda bangi nnyo naye tewali buvumu bwe nfuna abasebo ne bannyabo nga kumanya nti byandowooza nebye mmanyi nebye mpulira ku mutima ate tulina chance ebisiga mu bayimbi abalala mu bannabitona abalala bannakatemba abalala kubanga ba artist muli powerful mwina amaloboozi gamanyi nnyo eyo nsonga lwaki batwala ssente z'omusolo bilioni ne bilioni basobole okutugula okutusirisa bwe bamanya nti ssente tezisobola kutumala kuba tulina ababbeeyi nnyo osobola okumalawo budget ya uganda yonna ng'okulirira bayimbi Nebada kulevo eyo batisa tisa. Bwebala banga necho batisa tisa. Chayo no nekada. Kubaga nubwe kwa mazi gage nda dawansi wotu tindu. Nebaleta amateka ago kubaziba omumwa. Kumare banga dene nyo tuwayo gira kumintumi no banange feba artist fetu singa obulamu obunyuma. Fetu singa obulamu obwedembe. Jefebu liomuwa ya galo kola ko omukwano na dalaba batifuga. Na ye, ule nasoko kubayo. Bwe wawo sinze nasooka bannange ba artist bannange baali baavaayo dda sinze nsoose ate sinze asembyeyo ne bano be mulaba si be basoose ate si be basembyeyo naye baafuba nnyo okuteekawo nti abo bali mu byabufuzi nyina amawulire gye muli tewali byabufuzi bino bya ddala baganda bange kubanga artist oba entertainer sukaali tomugula bbeeyi ya njawulo ku muntu mulala Edwardi togenda muli anjawulo ku muvuzi wa boda. Nebirale bifanana bwe bityo. So ndi wasanyu nnyo baganda bange okumanya twabuka ate twabuka kirindi. Bipo power. So tuli wano olwalero. Okumala ebbanga dene babadde batuyita badongo. Yes tuli badongo kuba abadde obudongo kiba mu ndongo. Mali badongo waza. Nenga betwachi bagambako ki Kampala chibu Kampala chibuga chabana bwongo ne wakubadde kati efuga badongo tuba bana bwongo batuita badongo banange tuli bana bwongo wade batuita badongo ne chimpesa nyo okumanya nti fena tumanyi kati omulama go tuliko bino tetuli musbya kusaga mbusazi tetege kachibulu tetutai kateka chikujuko tuteekateeka kukulembera ggwanga lino libayita Uganda. Okumala ebbanga ddene babadde batwawudde ku nsi yaffe nga batulowoozesa nti abantu balala be balina okutegeerera. Naye kimpe essanyu ba artist bannange okumanya nti n'ensi yammwe temulinayo waka walala. Mugenda kubeera wano ne bwe munaaba mufudde bagenda baziika wano. Naye ate njagala bajjukiza nti bannayuganda bangi batutaddeko amaaso bannayuganda bangi batulinamu essuubi
Emyaka mitone jise tuwade kusobolo kunyonyola nti atwe tetwamanya neka tewali kusobola government tetwamanya era buli artist abantu abatuwagira batusubira okuzanya party yaffe njagala okusamu ekitiibwa bangi ba artist naffe olwaleero abatuweka seko mono kawekube bino sibya kyagulanyi bino sibya walukaga bino sibya jackstar sibya mary butter bino byaffe ffenna ng'eggwanga nakibagambye mu ntandikwa era nkiddamu nti Katonda alabika yasazeewo okukozesa ffe be babadde banyooma mukimanyi mu byafaayo Katonda akozeseza nnyo abantu oba sekita ezinyoomebwa kakubeere kutaasa nsi eno nabbi Muhammad teyali mwana wa mugagga Yesu Kristu teyali mwana wa mugagga Bob Marley teyali mwana wa mugagga n'abalala bannabitone tuze tulaba ku bannabitone abatusookawo nga baali basobola okukola ekyamaanyi n'okusinga okubyogerako obwogezi Bob Marley yabyogerako bino bye twogerako tuddamu bidde baabyogerako nga tetunaba na kuzaalibwa ffe twongereza kwabo naye ate tulina omulimu ffe ate okwongerayo omuzannyo guno tetugenda kukoma kubiyimbako buyimbi bannange nedda twalina okutekinga step ffe kennyini twekyusize abo abatufuga bye baalema okukyusa era kati tuli ku lugendo olujja Museveni mu ntebe tugituulemu ate tuweereze abantu ba Bob Marley obaoliawo tebaamanya maanyi ge baalina obaoliawo balowooza balina kuyimba buyimbi Muhammad Ali bwe yali azannya ebikonde obaoliawo yalowooza nti alina byogerako bwogezi naye twali tunyumya ne Nubia n'olumu n'agamba singa Bob Marley yabaayo naye simba wakulembere Jamaica olowooza Jamaica singa terina akyukakyuka naye era kyebaakola baakikola tubawa ekitiibwa kati ffe tuli wano olwaleero muyimbi munaffe omu kubayita Rock Giant yagamba nti infact yalagula nti ekiseera kijja kutuuka mulaba abaana nga si ba bulijjo era nga yeffe abazze tukumula kati so teyali mukyamu okugamba nti guno omulembe gw'abaki guno omulembe gw'abalasi akuna matata baana mukitegedde ekyo Pulezidenti Museveni emyaka asatu mwena kati gigenda okubeera mu asatu mwetaano gyafugidde eggwanga lino yes bingi byakoze ebirungi tetumuyisamu maaso naye yali amu bannayuganda olukwe yagenda akyusa ebintu byonna byonna bye yasuubiza abaali mikwano gye n'agenda nga yawukana nabo naffe ba artist lwali mikwano gye era lwali lumu nga tukwatagana naye naye bwe yakyukira eggwanga nga ffe tuliwo okukyusa eggwanga kubanga ffe tugenda kubeerawo emyaka mingi nga Museveni ne bakadde banne bamaze okugenda tugenda kubeera mu Uganda eno kyobala kitukakatako okugitereeza tugyeyagaliremu n'abaana baffe bagyeyagaliremu olunaku lwaleero emirimu gyaffe giringa egyawereddwa lwaki kubanga batutya lwaki kubanga twogera mazima mangi nnyo kakati no twagala obategeeza nti mwalukulira ku ppata ffe tugenda bajjako era olutalo twalutandise tetulwanyisa mundu tetugenda kutta muntu yenna ng'abo abatufuga bwe bajja baamala okutta abantu abasukka mu kitundutundu kya miliyoni okutuula mu ntebe neffe tubakubisa muziki tubakubisa na joke tuyimiridde nga tuli confident kuba tumanyi bannayuganda bali kusaidi yaffe tuli confident kuba tumanyi amateeka gali kusaidi yaffe naye okusingira ddala tuli confident kubanga tumanyi nti Katonda yali waggulu ali kusaidi yaffe buli kyetukola kiri mu mateeka buli kyetukola tukikola ku lw'obulungi bw'abannayuganda ku lw'obulungi bw'ensi yaffe kuba eno ensi yaffe tujagala twagala ensi yaffe ebeere nga zi Jamaica ate nga kisoboka ate nga kigenda kubeera tubuzaayo emyezi kati ng'ena okugenda mu kulonda twagala okutegeeza abannayuganda n'okukunga ba artist banaffe abali eyo timulina eddoboozi ly'amaanyi nnyo omuwandiisi omu yagamba politics is too serious a business to be left to politicians guno omulimu gwe tugendako oba olutabaalo lwe tugendako luli serious nnyo nti lwetaaga buli omu kati mwe ba artist muli bagezi nnyo era ensi ebyo ge bakkirizaamu nnyo so tugende tukozese ebitone ebyo Katonda byatuwa twetaase ffe nga ffe tutaase omulimu gwaffe
na ya ate tutasene kwanga la fe tutekewa na sule mpya ababagendo kutako jibagendo kwe ya galiramu Uganda we go! Tuli wano lero mtuwe ya galiramu kubanga tuimiride kubibega bega biaba batsoka wo ba Christopher Seba Duka ba Minsusera Sega Mwenge ba Okot Pibitek ba Byron Kawadwa banji batibwa uloku imiria kumazima banji bawa nganguka ba Seba Duka ba Pire Lutaya onakulwa leo tuli wano okuongera kuleva tebo jibako mako tuava kulevo eyo kufuga muku motoka eyo kumanyika kati tuagala kola onja ulu na manyaga pe gaberewo oruberera Our power. Jagalo kwa bazaba na Uganda bonna abayimirideo kulaba artist Jagala nyo kwa baza ba artist banape abayimirideo kulaba artist Zebebansiba mwumenyi wa mateka Mwaimirirao Ila singate mwasula malobo zikamwe Oboli yao singani mutaka olwaliro Mwebasiwe baganda bafe Gerard Chiwewa nebizonto Mwasi tukidemu Mbasaba eramu situkiremu Kuwanga tulimubulabe tulumbidwa Abantu abatufuga Tebatu agala Kuwanga watutia They fear what they don't know And they hate what they fear Batutia nyo kubanga tuli kumazima. Batutia nyo kubanga bantu watu uliriza. Batutia nyo kubanga watu kirilizamu. Mulekerao ba artist okugamba nti temuliba politician. This is your business. Yemamu singa malobo za manene. Mukakoze se mwogerao mazima. Na chiba gamba ko eranzi ramene chiba gamba nti there is more politics in the music industry than in the parliament. So. Tukozese kitone katonda bia tuwa baganda bange temusobola kukiriza chetusobola kola Uganda ina kwetuba tusazeo banji wali tuchari comfort zone pako mulabe wea tusanga yu ne wafi soba artist wana pabali yeyo fete tuli mu politics zemba gamba siri politician nena jakubusa bantu omugenzi Tupac Shakur muhimbi munafe ya gamba I cannot guarantee that I will change the world But I can assure you that I will spark the brain that will change the world. People power! So nape ba artists, tuba teke zamu enabali yeyo. Dite tuba subi zandi pe tugendo kuchusa Uganda. Na ye tugenda polo taba na Uganda. Aba gendo kuchusa Uganda. People power! Tuba ita mwenaba artists banapa wali yeyo. Jagalo baju kizante subi. Diri mupe ngaba artist. Fe, abali wano, mwebandafu abali yeyo, abachi atide, manyi mwje tuku vila masimu, mutuwebazi, mutuyozayuzi, mutukambe bandange mugende meripata musonge tulina mwe. Victor Kamenyo, esubi ritulimu mwe. Na etu wakalo bate gezanti, wate esubi ya mweriri mufe, na feri ya fe, diri mwe. Mukoze sama lobo zako, abantu kebegaba wa, kebaba wa, uwereri. Kukoze sebi tone hivyo katonda biya bawa kubwereri Ate tutasaba bantu ba fe Tutemu tukube ndongo ya fe Nga tuwe ya galateria tukwata kumukono Nange chinyambo kuta koku senji Ate manyi Joluba nyumalo habio na Tukenda kole chafa yomu Uganda eno Nga president we kwanga imiride neba chalibe Nga wetu imiride Nga tuwa kuba Nobu gambo bo Nobu gambo bo, jakalo beba za, inji nyewe tuino kukira ko. Fengaba artist tumanyi, kibatu tadeka mateka, tito kilizi wa kuhimba lu imba rona. Obafu hii ya lu imba rona, nga minister ta kukiriza. Nebo obo ina comedy skit jwe ya galo kola, o ina genda kusoka kunyo nyora minister. Kwa hivyo tebi mnyumira, taja kukiriza. Kwa obo gendo kusune ndongo. O ino kuandika kizo gendo kusuna, no Australia minister, awa minister we mula baba dawa, bata manjia the heart na kama. Omusizi webi fana njibu, bata na singachi fana njibu, ama teka gebarese, taka mato ina kusoka, no gena nova nyonyora chicho gendo kusinga, neba kuburira, obaba chikiriza, obate bachikiriza. Kwa muza nyua filmu, kwa muandisi webi tontome, no yoye na ina creative artist, bakutadeko olukomera bagalabe baba kuibulira kiki ekiba mu bongo bo ekyo twachigana ekyo kigenda kola
aga mateka twagaganye wate tunafuna buyinza tekagenda kola wano mu Uganda kubanga Uganda yaffe and art and creativity is a human right. Jagalo beba za mwena baganda bafe jagalo kweba za mwena baganda bafe Nubian Li urobu kule meze ubunu njiva seba nebanyabo Nubian Li mu People Power Movement kati nemu National Unity Platform ya tutuala entertainment era nange era wansiwe sebo tukweba zolo kule meze ubunu njiva tukweba zolo tukunga ubunu njiva tukweba za urobongo muzikiri zenga maiza nekano nkogereko yono msaji yono zendi wa mkisa nyonyonyo kukubela mkwano kwe uoku tusegere mwanga no kusala wo mkwe simba wo kuchipocha MP ye yansudia mwoli yao sandi vade na confidence so sebo makatika wana penjaka lukwe baza urabi yona vyona no kusaba vyo vade jendi uvivele eliva artist vana vyo na vona vana yemba samu nye chitivwa mbagala nyo mbakiririza munyo na ye nkakasa wenta ndikiro bagala no besi gano bakiriza wenkoma okubagala obesi gano bakiriza ate bana Uganda boyo batandikira mukama abampere nyo mukisa eto prince muzungu leba politics but for the sake of the news I'll try to break it down in very few minutes. Ladies and gentlemen, today for me as a person, for me as a creative artist, this is a magical day. This is one of the most important days in my life. When we receive our fellow artists, our fellow creatives in this struggle for liberty and life. I told you about what Marcus Garvey said more than 100 years ago, that one civilization is not complete without its art, because it's a form of expression of human intelligence. That means you artists are the real embodiment of wisdom and intelligence. I'm very glad that we are standing here today to look at this not just as politics as usual, to look at this as a struggle for liberty and life. So many eyes are looking at us. Artists have a very powerful voice. We are very powerful voices. That is why they've tried over time to stifle our voices. They have made every effort to compromise us. They've made every effort to make us mentally sterile. They made every effort to make us forget about our abilities. But like Bob Marley said, when you emancipate yourself from mental slavery, you do it by yourself, because nobody but yourself can free your mind. We are the artists. Okot Bibitek, one northern guy from Gulu, said so many years ago that art is a reflection of society. We, the artists, are the spokespeople of society. What we say is what's happening in society. And because what is happening in society is nothing less than evil, we are projecting evil in our works of talent, in our works of creativity. And that is why the dictatorship that has been ruling over us for more than 34 years is bent on stifling and killing the art industry. Today, ladies and gentlemen, no artist can record a song without the permission of a minister. No comedian can record a comedy skit without the permission of government. No instrumentalist can produce any work of art, no picture sketcher, no poet, no single creative artist can produce any work of art without the permission of those that rule over us. Why? Because they are scared of us. And most importantly, because the art industry produced one person that is taking the dictatorship by the heels. Echo kanjogere ne mu Luganda nachera bidde. Abatufuka kati bafuba okusanyawo art entertainment industry. Bafuba okusanyawo art kubanga mwe entertainment industry, art industry, music industry yabamu omuntu onakulwa lero agenda okugoba nachemalira. Webale! Babu kanti tetuli badongo ngabe babade balooza. Babu kanti tetuli bebafu ngabe babade balooza. Nolwe nsonge yo batukulako olutalo. Olutalo olo tuli mukululwa naye tulina okululwana ne tuluwangula.
We must fight that war because a war has been declared on the entertainment industry. It has been declared on the creative art industry in Uganda. And we must fight and win that war. We are not going to use violence. We are going to use creativity. While they fight us with tear gas and bullets and bombs and jail, we are going to fight them with lyrics and the jokes. We are going to sing them out of power. We are going to rap them out of power. We are going to joke them out of power. These people are so cowardly that they are of jokes. So for the comedians, please joke some more. For the singers, please sing some more. For all the creative artists, please create some more. I want to salute all of you fellow artists. I want to salute you, my brother Nubian Lee, for being such a noble citizen. I wish those Nubian people would give us 1 million more Nubian Lees. I want to salute all the comrades. Today, ladies and gentlemen, we are standing before you, but there are so many comrades that are behind the scenes. Brothers like producer Daniel Oriwot, many of you know him as producer Dan Magic. People like producer Tony Hose, the person that has nurtured very many of us, including artists and producers. I know that today they are intimidating our brothers. For example, they are intimidating DJ Moon. Sorry, BJ Moon. Bali mkutisa tisaba chali bafe. Uralero BJ Moon. Umano yomogezu wa filmu kufa mketo. Bali mutisa tisa. Netu bakamba temuti abano abantu. Kubanga tepo batutia nyo. Kukusenga kwetubatia. I want to thank all of you. I want to salute all of you. And encourage us to go on. We are going to war. This is legitimate war. We don't hide it. This is war, and we're using our arts. We're using what God gave us, and this is all constitutional and legal. So, dear dictator, we are coming for you. We are coming! We are coming! People of God! Eno, eno, sinema, nyabo. Te na egenda kugwera ntebe mu ntebe. With your permission to hand producer Dan Magic his membership card. And to also hand producer Tony Holmes his membership card. And also my brother Menton Russ from Busoga. And where's BJ Moon? BJ Moon, Oluwo Baba. Surprising him gonna Penubian Lee Katumi Miraka in Baka birthday. 1, 2, 3, enter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nubian. Happy birthday to you. Oh, Lutaro,